Risho gambuti. Ndi bulungi kya bako sawa. Kale bambi. Mm. Ah kakati ku project ya moyo jumu akoze. Nespice Diana. Oluyimbo kusinzira nze story general mulindeko the spice ali agenze ko mu studio ku recording ali yembare so by chance ne simu na kuboluyimbo spice na getting so touched na mgamba ne simu saba ngolechi cheke mu muluno molo luyimba kuba luyimba lilunji nyo atedo kwatagana kubula munga fa abantu benyini bitubera mu kati naga na salao na namsaba na mgamba Nkwegeri ndongambire na nyini waro bansobolo tekamu spice na tekamu nenga omuntu eyaluyimba naye yali tamulabangako before na tekamu oluyimbo naffe manager waffe ate naye weyaluulirako naye ekintu kyekimu spice kyeyafiiringa naye kyekintu kyekimu kyeyafiiringa nagamba okusinziira oluyimba luno lulungi tusa twagala tulukole kubanga lukwatagana ku mbeera abantu ababulijjo gye tuyitamu ate naffe n'embeera gye tulimu essaawa eno so ne tufuturinga mu luyimba olwo ne tulukola ffe nga ffe ghetto kids naye nga oluyimba olwo lwa Spice Diana n'omwami bamuyita ali mpa Ronald Bufi soko tunyonyere ogenda kikwasaba nti kintu ky'okuyimba kimama ate oba okulesi nga omanyi nti nira ebintu ebimu byakubalansa nti otuuka n'okula olumu nga tukyasobola kuzina oba ebintu bituukawo osobola okufuna akisiimisteke nga tukyasobola nirakola kuzina naye ate n'osigala ngaate oba okyasobola oyimba kuba eddoboozi erikwatagana n'amagumba gonna okuyimba omuntu oba osobola oyimba n'obalansinga nti leero okuzina wekugaana enkyasobola okukola n'ekirala aba otuusa ekiseera n'omanya abazaddewo gye bali oba just obeera wano paka lasti nendanyawo mbeera wano eno lwansonga nkulidde wano actually nayingira triplets nga nina emyaka gyali mukaaga esawa eno nina emyaka 15 so triplets enkuzizza naye ebbanga lyonna wenjagalira ogenda olaba ku bazadde bange nyina nembalaba bwe bawulirira ng'omutima gulumye baagala kundabako nabo ne bajja nembalabako ne mbakubira nekkasimu naye katinza wano wemanyi ewaka kuba wenkudde lwa maama wengendayo mbanga mugenyi era mbeerayo nenola wiiki emu naba wa nga nina okkomawo wa ewaka naye nga wenjagalira nyina nembalabako kale soko tunya kulimba tusampuli nyo mukatini Alright, oluyimba olwo nze mba sinsinga okwagala baji mwoye bati kikemunakugobera omwana jasoma nakuddayo watonda nakatebe munju nga tokokera kukola ngero banjanga naye nekubanja naye abanja abantu katikuluno bafusinsolo so oluyimba olwo lugendayo batyo then waliwo ne pati wagambira nti neera nze katikuluno tata kinsaba otumbulize kitone kyange onyigirize n'emirimu bwangu olwaninga n'abalabe bange so that's one of my best part kubanga buli bwe mpulira voice like verse eyo waliwo wagambira nti omuntu akeera ku makya n'agenda n'akola like waliwo wasooka wagambira nti omwana agenda ku ssomero ne bamugoba nadda ewaka n'ate nga okumuzaayo oba olina otundako ku ntebe mu nnyumba oba otundeko ku tivi oba otunde ki omwana atera addeyo ku ssomero olumu n'okeera ku makya n'ogenda n'okola omuntu omubanja n'ate nga naye olumu bambi aba alina gw'abanja so n'obeeraawo nga tebakusasula naye ng'ate okola ki ng'okola nga n'oyo gw'obanja alina gw'abanja so buli lwe mpulira vaasi eyo ndabira ddala nga bwe bulamu nange nga nze bwe mpitamu n'omuntu famire yange beeyitamu kaito olimba eryotya baje oluyimba olwo baluyita abaafuna mwalutaddeyo dda mwa releasins ya oluyimba olwo ndikule ku youtube kale soka okuwola omulanga ku nyumba obuyambi before oli mukono gwa Rema ate luli mukono gwa Eddie Kenzo Rema yakuyise ku mbaga okubeerawo Rema naye nga teyampise nti oba jangu oba ki naye kati nze
ndi wa family ndiyo wa rema ndiyo wa kenzo so katinze ebidi wa makati gawe nze nganzo mwana tebikola ki tebinkwatako nze manyi rema mama nze tata kuba yandabirirako andabirira njagala ati ne musoza nze gwe mpita papa andabirira njagala so nze ebiri wa makati gawe tebinkwatako nze nganzo omuntu as long as nze bonna baina mutano babiri kati nze bige na maso na sifa kati katona ganda mukwanjula okwanjira bemba mpitiddwa njagenda kuba saa mala geetwalayo ekati alina abantu bangi dasaa itono naitoli naitoli gwenga gw'omuntu kikwatako nga mama wange ogendayo naye nze nga sina buzibu nayo kali soko okuli obuyambi ku nsonga y'ennyumba eno tuwulira baba banja mulimu abanja ennyumba yamuje mulimu wano sente mpitirivu nnyo sokosa platform eno kuronda bato okuwulaba Chinsaba abantu nga we muwulira ennyumba eno kyekyobugagga kyokka nga ffe kye tulina triplets mukyanga tutandika kuzina kuba triplets mulimu abaana abamu nga baava ku street mulimu abaana abamu nga tebalina bazadde baabwe talina maama talina taata waiyo n'abalina single parents ono n'abaana nga babalina naye nga tebambi enfuna yabwe sinungi nga wenkugambye nti nze bwengende waka mbanga mugenyi banjaliranga mugenyi amazima ga katona mugulu olunaku lumu nebikeera ng'ennyumba eno bagitutte abaana bagenda kuddawa tulina abaana almost asatu abasula mumaka ganeeno waliwo n'abala manaja waffe balabirira ate omwami natulabiridde talina wadde sponsor n'omu abadde amuyambako oba abadde amukwataganyizaako agamba nti oba kali buli mwezi amuweerezayo 5,000 taliwo okujja mu kuzina byonna bye tukoze nemba sente ze tukozesa tukoze ebintu bingi eri ensi yaffe bannange tupafoominze tudese zawadi tutuse n'oteeka mwolumu ng'ogenda mu awadi ezo zebadde batulaba nga tugenda nga gwe weeteramu sente za ticket but just because of yonagenda representing eki ensi yo nga tebagenda kusasula so omulanga gwe nkubira abantu bambi oyo yenna yina kyalina nawe kiba kikumi nawe luba lukumi tomanya nti gwe woleeta olukumi n'olinaleeta olukumi n'omulala naleeta olukumi n'olukumi n'olukumi kusobola ovaamu sente bambi kyonna kyalina omuntu yenna abantu bonna abali eyo abantu bagabya sente eri abaana abamu abantu just nga zisaasanya busaasaanya nkowola abantu ab'enjawulo bambi buli omu ayina omutima ogwetusa tuyambe ennyumba yaffe tugisigaze at least naffe tubeeko kye tubala kuba we tuvaana eno tetulina we tugenda kudda ate n'erinnya lyaffe liyinza okuva bugwe bati ate nga badde tugezezaako lireeta